kizuuliddwa nti abaana abawala bangi bawanduka mu masomero ng'entabwe eva ku baava obuyitiridde naddala amawanga ga Africa ng'okusinga kino kikosezza nnyo abaana abawangalira mu masoso g'ebyalo. Kino kye kiwaliriza abakulembeze b'ennono okwetooloola amawanga ga Africa nga beegattiddwako abakulembeze abalala okutuuza olukungaana olw'awamu okusobola okukubaganya ebirowoozo ku ngeri omwana omuwala gy'asobola okusoma awatali kutaataaganyizibwa. Wakiri ebbanga lya myaka 12 ng'ali mu ssomero. Kino kitegeeza nti mu bbanga lino omwana omuwala aba asobodde okumalako omutendera gwa primary ate ne secondary. We need to build the schools, we need to train the teachers, we need to provide the scholarships. Olusirika luno lwakulungula ennaku bbiri nga lubumbujira mu kibuga ky'eggwanga ya Nigeria ekikulu Abuja. Abakulembeze ab'ennono abeetabye mu lukungaana luno kwe kuli Sultan wa Sokoto mu ggwanga ya Nigeria, Muhammad Saad Abubakar owookusatu, Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri, ng'akiikiriddwa Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku byenjigiriza Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma, omukulembeze w'eggwanga ya Nigeria Muhammad Buhari, Asante Hene Otumfuo Nana Osei Tutu owookubiri okuva e Ghana, Asante Hema Nana Amako Nadu n'abalala bangi. Ebitongole by'obwannakyewa okuli UNESCO, UNFPA, UNICEF, Children's Investment Fund Foundation n'ebirala, abakulembeze b'eddiini ate n'abantu abalala bangi. Educating a girl is like educating the entire family and is in the best interest of Africa. At the very least, by the age of 14, our girls should be literate, numerate, with computer skills and preliminary training to face life in the 21st century. I very much hope all African governments will support and implement this initiative. Sultani wa Sokoto, Muhammad Saad Abubakar owookusatu, asinzidde mu lukungaana luno n'asaba abakulembeze naddala ab'ennono okuvaayo ku nkulaakulana y'ebitundu byabwe nga bakulembeza ebyenjigiriza by'omwana ow'obuwala. The conference has struck a commitment from the traditional rulers and religious leaders in Africa to do all it takes to ensure that the future mothers of Africa are educated, informed and healthy, as this will give birth to a developed Africa that can survive and thrive in the competitive environment of the 21st century. Mu nteekateeka eno, ebibiina by'abavubuka byakuwagira abakulembeze b'ennono n'abakulu b'eddiini okulaba nga batumbula ebyenjigiriza by'abaana abawala nga n'abakulembeze abakyala bakukola ng'ekyokulabirako eri abawala. Fatuma Nakiwala Kivumbi, BBS Telefayina, ageesigika.